Mugamba mchaba lunja mpuliriza manyine dobo zinze Mariam Naluja. Mbade mbaniriza nyonyo ku program ya fenga bulijjo. Wetu basakira maulida gafa mu Uganda wanone wali. Era mbade nsaba atumbude atumbulire ddala ne neighbor awulirize atana tuka sambia sambia ko. Akatundu ka leero kagenda kutambula we kati Muhoozi Atandise Okweyisa nga Idi Amin nga tanafuka na presidenti Kikka. Ke maule getukulete do nakuluwa lero olimuterevu kakati Idi Amin mwena mwachi tegeira na batali wo tuwabisoma netuchimanya netumanya ngirije ya kulangamu enkola hiyo natuwa jisoma kumu history mune mubitabu aba somi bjewa wandika na inga enkola ye yali antisa enkola ye te yali nunji enkola ye yali ya kuwamba na kubuzao abobo na abamogira kubi oba abamuvuganya akakodyo Museveni okujja Uganda mu presidential system okujitwala mu parliamentary system tayagendererwa kubanga yeyamba wabula yagendererwa kubanga ayamba mutabani we gwamanyi bulungi nti bana Uganda tebagala wadde nakatono nesi bana Uganda bukaba tayagala Muhoozi banango mwana we akifulide dala kyangu abantu omukyawa akola ebikolobero na wamba abantu najja kututa neewana nakola kino najja kututa neewana kwigamba ensi yone manyi kikyali ensi yone manyi kikyakola omuntu ngoyo Museveni akimanyi nti no bana Uganda tebayinza mulonda tayinza na kumusubira kuwangula kalulu wadde n'okufunamu obutono ddala ngate yegwa yagala amusikire kubwa presidenti kati yenga kitaawe agena kola bulicho na ekisoboka okulabanga ekintu kino kiyitamu okulabanga mutabaniwe amuddira mu bigere nga amaze okuba okuvaawo akimanyi kino Muhoozi tamalaako ku kalulu ka bannayuganda oba okufuna kalulu eri bannayuganda ne paliamenti ye esobola omulonda kubanga paliamenti nyangu nnyo kugimanipulatinga kyangu nnyo kuza okwata ka gurupu k'abantu abali mu paliamenti naka twistinga oba nakafuula kyayagala n'okubakozesa kyayagala ekyo kyo yakibaze ng'era alaba nti kyangu kisoboka ssemateeka waffe nyini baamutyobola dda baamunonona dda naye kati ajja okwongerako okukyusa ku sisitimu ya Uganda ajijje mu presidential ajirete mu parliamentary system ekyo tekirina kalungi kekitulikedde era buli munnayuganda ali ebweru alina kubanga yeeraliikirira naffe ffennyini abali wane waka tulina kubanga tukola ki tweraliikirira kuba wano bajja kuba batumaze bannayuganda tulabye omwami ono mujjukira ebibadde bitambula ebigenda maaso nabaliitira n'akatambi akabyogerako kakwenza omuwandiisi eyawambibwa naye nga yawambibwa gundi yawambibwa CMI ebitongole ebyo byonna Muhoozi yabidumira Muhoozi yadumira eggi ly'eggwanga erisinga eddene kati okubanga akwata asobola okugenda ku Twitter neyewaana nti oyo ekyo kyekijja okubeera okutuuka ku muntu yenna kwoyo yenna agezaako okulowooza nti ajja kujja ku social media anvume agende na atambule butambuzi kiraga nti ye yawamba kakwenza era kiraga nti gavumenti ebirinaamu engalo omwana oyo baamuwamba ne bamutwala ne bamutulugunya omulundi sugumu sebiri kooti obwa ku lwayo n'esalawo n'egamba omwana mumuleke tumuwadde beiro adeka naye nga kuomanyi nti no ensonga gavumenti oba abamajje abo ba CMI baani abo kugamba Museveni n'ababe oba tebasazeewo nti no kino kiggwe tekiggwa kooti niwe besazeewo kugamba bo be mateeka omulala yenna kyoyogera oba kooti kyeyogera ebyo tebirina mugaso wadde n'akatono kiwamba bantu ye Muhoozi tekimukwatako era tekirina na kimukangamu wadde ate n'atakoma okwo n'ajja ku social media n'abyewaaniramu bwe batyo omwana oyo bw'atambudde era omuntu omusirusiru bw'atyo asobola okukola ebintu nga talowoozezzaamu asobola atyofuga ensi bwe kityo bwe tubaletedde ag'olunaku lwaleero kakati olunaku
lugenda kubanga terunaziba era tubairanga tubaletera akatambi akalala tulina ebyo kogerako bingi tulina okubanyonyola ebintu bingi nnyo naye tugenda kubanga tubatwala step by step era temuvao era kona ku like button awo kona ku subscribe kona ne ku share tutambuze obubaka ate tusobola kubanga tusensitizinga bannayuganda weraba.